Thank you so much to Uganda. Say somebody bless him. Kasa, binge we will be able to chat. So we don't have to get like so. Because we now we become very kiriza. It's only that you come and demand money. Chat police to show some of the things that you can. Tomorrow the phone number will be got to satisfy the bantu. That you want to see to come and talk to the police. That you police. Now you get a silicon. Now come and demand money. Now we are going to demand to Nature of Miracle, we have a lot of Angela, but you'll get a combo tooth. The workers are in Navatar, Wagris, Africa, and the Senegal, where you see a moon pit out with the river, who are getting a naked to cut it to the Kusong and Kuru, is in Sia to Uganda. When Jacobs of Koya and Jiran, in a minister, Chene, Aruna Kasoro, Mumani, and a barometer Kasa Meme, and she might say, Kongo Kunga, if the government may know Kongo Teresa, maybe over the Tuna to get a window of Vitambula, have you getting a video of Kubera? Patrick is Samba Ushare Mbaka wa Parliament yenangida kumuguza iseo kutuka anukwanga bachi kila manjiva abonge dogogaro urugula dogeda masu mbola minister yeda dikia mwate mtuosi zanga angolina anye anenda tisosu kumukumu screening anevila nekutambula mwonje Charles Mwumusha na Chinyana mpini ne gombola karuano walero the two epicenters ze tuogira ku gombole mwe eri Mubende gombole mwe eri Ludawa eri Kasanda so echo ne wankubadde president ya chogira bwacho ne minister na chogira bwacho njagala ntuleko mu show emu nabo batunyonyole ebyo byaliwo ddi era byaliwo bitya eyo nga nvuddeyo abantu be Kasanda bali mu kunyigirizibwa kwotala banga zambali okubeera nti lockdown ya soka twajimatira ne tukkiriza era nikukubiriza abantu baffe tumugoberere nti bannange kino kitutaase mbeera kuba akaseera ako ministry yali temanyi bantu kyabalina oluki lwadde kati naye after 42 days njagala kwebaza ministry ya health ne ba partners baffe bakola nabo WHO, Seed Africa, CDC, UNICEF, BEIRA n'ebitongole ebirala kumpi weranga 20 basobodde okumaapinga at this level basobodde okumaapinga bantu kyabalina ebola families kyezirina ezalina contact nabo era basobodde okuba mu ntalinga so families zimu bazijene ku continuous check gundi kwa follow up nti kati wasiga the families ntono nnyo zibakya following up tuwezeze ennaku 17 olwaleero nga tetulina case ye ebola kakati at this level
tumanyi ndiye bora mukasana ngena kugera kasana kugasubira murende mukasana ali magombolola ameka abili yakubadde a district eina magombolola 10 na ameka 10 na 15 so kati wali wa magombolola 13 agatamanyi ku ebola agatalabanga ku mulwadde we ebola agatazikanga ku mulwadde we ebola mulume gombolola 2 zivuddemu ko actually ne gombolola eyo ku yemanyoga seka abalwadde baava mweno nebadde eri kati mungu tunulide ku map ne report za minister of health bakutegeeza abalwadde betwina n'abantu betufollowing up bali mu gombolola Karuana ne manyoga seka kati omuggalo guno ogutu ogwokusatu ogutunyigidde nnyo tuyina amagombolola ago 13 agatamanyi nti ddala n'ebola gyali era gwe wamawulire bw'ogatuukako n'ogenda obabuuza nti ddala ebola gyali bajja kugamba ebirowoozo oba kujja Kampala naye ffe tulowooza gavumenti yali badde ekola effort yayo ku magombolola agalimu obulwadde ne bacontacts bakola ki bafollowing up kubanga bwolokinga down district osobola okulokinga down those two subcounties ate zibanzibu zitya kuleka ng'ogamba nti zinakendeza budget yo gy'oyagala naye ebyo kibange si kyokyo nga bw'oggalawo district n'eggombolola zirina ensalo era nolokinga down yao kiba kitegeeza kizambaali nti mu ggombolola etu gavumenti emaze okutulaga tesobola kulabirira abantu mu districts 2 ababodaboda abalya mmere ya leero tesobola kulabirira abantu bakolamu lwaggulu abana ebiringa ekonome ab'obutale tesobola kulabirira abantu abo kubanga bwe batusuubiza emmere batuwa kilo 3 buli muntu nafuna kilo 3 abaali lake ne bafuna kilo 10 ennaku ana mu 2 kati abantu babongeddeyo ennaku endala 21 kitegeeza kino bwoba otunudde nsaba abamawulire ennaku 63 naye mu nnaku 63 ziri nnaku 42 ze twakatambula tufiiriddwa mu kasanda abantu abazikiddwa 2000 nga bafebola abazikiddwa netugamba nti yafudde n'oli afudde n'oli afudde kwabo 21 bokka be bebola so kitegeeza 179 bafudde ebirwadde biki ebirala lwaki bafe ebirwadde ebyo kati kizibu nnyo omuntu okubalwadde oku accessing health care abantu okuva omwana alwadde omusujja okumutwala agenda afuna obujjanjabi kizibu nnyo olwaleero e Kasanda mu tawuni Kinyana Mpindi tubuliddwa ambulance ku ambulance za gavumenti eziriwo 10 tubuliddwa ambulance enona omukyala ezo twaziyimiriza olw'ensonga eno condition yaki ebola yetaaga bali abakugu abazze babeere nga bebamanaginga cases zino naye tubuliddwa ajja okurescuinga omukadde era amaze n'afa wetumalidde okugamba tinewankada ambulance zaffe baziganda kazi mutwali naye nga zikoze ki tenjagaddeagalawo mulimu okuleeta ebola mubitundu grounds nga Kampala metropolitan kakati ogamba bagule omuleeti era tomutegedde nkugambye kati ebola after 42 days ebola tumanyi waakola gyali waali awo waali katugambye abo boboggala abasigadde bakolakinaegede kyoyitamu kubanga balemereddwa okubawa ekyokulya balemereddwa okubawa emmere ayogedde ku mukadde oyo ambulensi neyongera omwekengera okunjiganga lwaki basibe ne banyawo batulaba balamusizaako njagala okukulisaayo abakungu mwenna n'ababinyi baffe okuba mawanga amalala etusiibye fedda ku afrikana mu microfinance conference era nenkyala tujja kuddayo ate era njagala kutumirako ne bannayuganda bali south sudan benabadde nabo enjawukanabo olunaku lwajjo ejuba bantegeezezza zambaali nti atootabuliro ejuba olwo waleero tewali muntu munayuganda eri ku balometa so njagala kwetonda nti nikingi nabaddena okubamu nammwe kukatale kamusaasobodde
nenge nakole nteka teka nzidi officially nga minister tourism ntunjuzi kwa peso umusha na joe itide nili vitia kajango vimanyi nkesa rucha na hivyo joe itide katonda wa manyi katonda waisa nime ya rakuu buwe mbawa kukua sponsorship kwezi walu watu uweleza walu kutua nienda kula ambla elfezi kukuvu bichibu ina before chibu ina mtu Israel. Chomukulembeze w'ekibiina eyakwatiddwa
yani yes, tableta tableta na wa chokulabira ko chashewa nizaki chiwamba ba amili kumete ni kunya ni mukwata ni marvesting nizaki chiwamba ba kati mwemusha na wenzo mtachila wanga chiwamba bantu kugwe kubanga wenzo kubanga wena security background na ye mumateka musemateka wafuwe mguanga anyonyola bulungi omuntu anakwatibwa ng'atya era kiri very clear era singa babatwala bwe batyo mu nkwata erambikiddwa mu ssemateeka obuli atwalibwa tete tukiyita ki kiwamba bantu naye bwe tugamba nga olwali tulina abantu abatwalibwa mu ntwalibwa y'emu ng'olya oba oli abo abatwalibwa mu ntwalibwa temumanyi na gye bali mu ggwanga ate paalamenti n'esigala nga sipiika era kyayogedde ekisinza endowooza tukola obubi n'agamba nti azina ensonga si nkulu nnyo bw'abadde atandika mu communication ye ndowooza bye bitanudde zaake n'atabuga sipiika agambye bino ebya sipiika tawonabo tayebwa agambye bino ebintu bye temwesaagala mwogere ku bino ebyokuwamba abantu biki biki kubanga ebyo ebintu ndi mu bikwasaganya saagala mubyogera yagambye ali mu bikola kibikwasaganya so nendowooza nti tekikyali badde fair nga bwe twekola mu tennis parliament okuwamba abantu kuno kubaddewo regime eno egende ebikola bino mu tennis parliament minisita Jeje Odongo yavaayo ne lisiti n'agamba lisiti y'abantu be tulina be bano naleta mu paalamenti nannyonnyola nti bano tetumanyi we bakolaki we bali byali we baddewoko kakati ndowooza onebozaako agenza olaba nga sipiika taiwa obuliawo takiwadde ki mukisa kwekulaba ng'alemerako ng'agamba no ensonga eno erina okuweebwaki kuweebwa proje to be fair eggwanga lyaffe lisazeewo keeping up quiet ku ishu y'okuwamba abantu abantu bawambibwa buli lunaku buli lunaku buli lunaku bibaawo olw'okuba abawambibwa emabegakatiba tomusindise mu kakiiko k'ebyempisa ekyo sipiika y'asobola okukimanya ndowooza amusindise olw'okuba yabadde yaluulinze nti tewaba abyogerako ate ye naagala n'akola ki n'abyogerako era n'alemera akazinda ndowooza y'ensonga lwaki asazeewo sipiika nti omubaka wa paalamenti yenna okuleeta matter of national ebadde sipiika ze bwatuuse mu house mu communication ye agambye saagala muntu yenna ayogera ku bintu bya kuwamba bantu so abawoka wa paalamenti baweebwa omukisa okudibatinga ku speakers communication era zaake waguze eki yabadde ayogerera ayimise ku responding kamalize mubiaaga kusooka n'agenda ewa sipiika n'amusaba obukusa naye ababaka abamu ajabuze ku flo n'agamba nti nzikakati njagadde okubeera ku nsonga eyo n'ekirala mukimu bulungi nti sipiika wa paalamenti yemulamuzi kakati bwaba kyayogedde ne bwaba ayogera bwoba oyimiridde olina okutuula ne kakati guno omuze ogw'okubalanga emmeeza okugaaya empapula ebintu ebigerako omu n'ekitiibwa kya paalamenti ate era bandowulira nawaba omuntu nga kubanga ona bonsambo naani okimanya ndi institution ye ye paalamenti paalamenti kasita teteewo obukitiibwa naawe ng'omubaka oba toweereddwa kitiibwa so bannaffe abamu bakola ensobi tulina okuvaayo nti ensobi gy'okoze eki gy'okoze obaddewo ensobi kakati omubaka okubuukira emmeeza kubanga isi paalamenti nga bwenakugamba wano nti edda nga tukyasoma wabulaba omuntu ananaagira n'asika ebigambo ebigaana okujja oba okusemberewala kubaa ekiddako agenda kukwata ejjinja kakati mu paalamenti awo bw'olaba omuntu nga talina byakoogera bimuweddeko kyalina okuddako kubalampa mmeeza kutuula okwo kakati ojagenda okulaba ngaomuntu ayime aziimu engoye kibadde kyakuleeta komofoni babeere topiki
neewunyiza nabadde ku mukutu ogumu ng'omuntu atukakasa nga ekonomi ya Uganda bwekola businzi ekumi tina trade surplus mukusubula gani munga gafirani yigwanga lyogamba biri bibi na nekizula nti tuogera abantu bakyamuse so sikula manyisa 5.5% current growth rate of Uganda's economy
right? Bamusanga wa munda munda ni report. Sumi ya kubi. Wana nisoka ya soka kukiriza muna hawe kuchi kukadi posti. Na musala ni maso kwa wembe ya nze mkumi. Tosura genda jientu nubi. Wachange yu njidi kwa kura kajina ye na afu mtukiri mbasi chamo kuhi. Kwa hindi maso. Hindi maso. So nisoka ya soka kukirizo na agende. Ate agende maso kukadi posti. Namba satu asigadu nini poti. So kusaidi ya febuwa ulaga jaridu mbili in fact kutika amu loss of life yama antawara kutumashu atenze hii kwa mkulaga jaridu kwe mirimu ukulaga jaridu mbili kukubidu kwa liyo kukubidu kwa yukufa suka kwa kutuga siku rumu kwa kubadu kukurumu kwa bazi ndu kiliza kwa mjaliwa amunda mbatuga mbatuga mbela kujia nga waku waku guide post uvurumba gani jiseka batani kilele mumbo kuseka uvurumba gani na mwere mgeza hako kwa mga kwa hira mjangu ukasi ichani dhiride tibandi vudeo kwa nga wawo uchi position zendele zige ukumbi nga gade mkulele assignment mwintu ino kukula garuachi yegwanga tiriku mwengenge ukuja kumitugi na tulira nitu aliku kufumitiriza so nwe chino chikati na kondana kati ukwati kwa kwaba Joseph Kableta naravye Amir Umma mbili kuchikwana watu mbabida mbiba kanga Joseph Kableta kwa suda polisi minso mbawazi wende Amir Umma kwa tuda maji CMI nisonga ilaze kusa kuya kwa ina vya gwanga mchijifia hiliko mkoti tuta sara wabu waga vina mdi zangu na wajia mwenda kia mwenda niye kule ya stingi mwangu ina yu wadja mwili ya kusa mwepe hinda kifuja kwa maso nesigari kurondola ndo nisari kisigari kusimulide nga uwe tingi ranzo mwogezi wa majiri chiri yenjugere kwa dhaku wa mkuru nato yongezi babi tunulio kama mwogezi mkuru agena nati isi mwisha ni kama juli za munga antika minti vira nsiri mutafa yuku menya mwogezi wa majiri ya yongere eka peka mpa incidenti eka peka eka peka abasajja abakola mu factory abakola mu factory bebakola andasi bakola mbushi kupatfo factory ki yoyo factory yomu chaina I didn't know. Najuzi wa kasatu wajifu ni tujisanga nga yali ya gula na training school ya shingu jivaji mbila jivaji mbila yali ya mbila yali ya fu nipa ajiku mizawa ujo yakule yonchegi nja ya mbundu zombi kwa azifu nye na yitu wa mbukuli zombi jukila uwele yu kwa aso mbukuli kwa ata ya tuwa limu simu ilo mbenzi sergeant tuwa mpati jinja teka kukulaborator ya liku mkumu wana suu alikulaborator haka mbitukulaborator izalei alimukumila anti si polisi ya gamba bwana wawiri mkufa polisi ya gato na gambi bila ina kutaiti ya mungu yafu tujamuza ya mtona
Umanyi wanamere mkwato kundo hunji. Mm. Yungi njira vya vingwa abantu wange tifana nye chitofu. No kumara uko nke. Absolutely. Na ukulaki. Kasi kedo kusika. Kumela. Obono raka tika. Mbata mjena na ukulaki. Kukusi nzira. Ku. Mbulifu mjena funye. Mm. Umusajja ya lumba na ukulaki. Yali. Sitia lumba. Ofisiza kufiti mingia wa dega wako itini. Mtu mpulisi yali mpama. Yale wa umutu. Ata tegele keka. Nachilo. Nachilo. Nga asende yati. Polisi. Polisi. Na mungu. Na mungu. Na hatu mungu. Kuhina duka. Kate mungu lati. Yati surati. Asia ina mungu. Baga mayasolo magazi. Seti mje gamba, bawa yonda magazini. Sose mungu. Sose mungu. So, le communication ya fe. Osanga ina, ingiri je yonge demu, mukitia. Ata. Magazini ya sura, katapari na mungu. Osanga magazini. Simani, nienze chimanyi nti magazini, yagwa, uwa ya gisura. Ebungo ko, embali. Kari kudu yomba denda gamba. Kula ebungo kwa na kula bi ebungo na kadi. Ebungo kwa na kula. Na hii jambo kwa bi ebungo. Police. Ebungo kwa tuari yangu ebungo bini. Tuari kuche. O kusini lagen. Kumtuli angwa de brief. Ata matukwa ebungo ni baadhi tuari. Anti. O si yateri kwa mungu mu. Tisenge masura. Kumacha mungu mungu fajira. O si yake na yeye waka. Waka. Na hati teka mnyumba ye. Okuzuku kwa matajira. Matajira. Usi mnumba kaya. Ni mnumba ya genze. Mnumba ya kula. Uza. Katana kwa mnumba kwa kwa. Katana kwa tuu mnumba kwa sivyo ya ni mafi. Namba. Asi namba. Haka mba kwa kumashia yonye mnumba. Mnumba kwa sivyo. Mnumba kwa sivyo. Mnumba kwa mnumba kwa mnumba. Ni wafu kujawa zinu. Atafu kwa mnumba. Siyakona na yonkwe wenye migu. Nena ni watu nungi. Mbunu neke. Ate sanga. Sanga. What? Simbala. Sanga. Na mbeni sina mutakafu. Echina jene chulide mulizi mwuri. So, sunge gade. Uzambari. Nga maliliza chiso ngeni. Nti, betu ya. Mungaluwe vintu kwa chagana naba manji. Biagulamu. Bia buzimbi, bia kweli nda, tu muzi, bichi kwa hata yes. Ok? Nda tunakana ndika, buzimba nyumba, mungu mungu. Nyumba chani kwa pasole ya domisingi. Chani kwa pasole ya domisingi. Nyewa ndi hudu nori nyonyo, chicha kubu mungu chukua na lidi sefu. Kankuwe chukula mirako. Kosi sina teke mimba yemi tisa inazu kwa kia buzi. Kanku. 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 Egwanga uzuwe ya kuhunke ndi. Chidyo kusangu kula ba. Checkpoint. Egyo kwe. Ezo yyo kwe. Yeka tufugu kufuwe chisoro. Mbaka nimuri. Asimile checkpoint yyo sanzi. Ofeja kia polisi. Echipe kontroli na tafi. Mkumu za polisi. Actually, mkumu za polisi. Walo checkpoint. Ngilikawa polisi. Ni wakatemu. Wati marmeyeruwe. Walo yeruwe. Mkumu kule hizi. Checkpoint. Zahiri ya tafiki. Leo, zinzijugera kumundu. Zahiri kainu. Yes. Awa tafiki. Bari wakumuwa kumundu. Ya, awe mundu wakatemu. Munguna checkpoint. Sia ya kweli nda. Asada mmetu kumkabu. Yari chifamba, panerwe. Ula kutenda. Kaso kia ungo mwumisana, ngera kuma yu wafande. Mwumisa mwini ya wade muku Mwukwazi. Mwaka lakumpa yu la. Mwukwazi. Sikwazi. Ya kate kwa mwaka. Mbea kama fatewa
nga ndipite nga ne politician nalimu wakati mchifana ncha political actor umaina ya yoke dupe mpi naga wapa ya sabili sara ya si na hita tasura kukukula wadaya wadaya ugera politics so as a political actor member of parliament poko propaganda uamaji amaji political commissar ugera politics kakati kumukumbagana ukuri walu kumbagana walu ukuri ulara is politics politics art ya inside political violence kukwane jiteke temu ugana kumbaganyo ukuri ufuzi kumbaganyo ukuteke teke kumbaganyo ekigendererwa nga kyabufuzi kyategeeza nti byabufuzi by'obulumbaganyi right kakati ayanukula ebyobufuzi ebyobulumbaganyi kyayanukula he has managed the politics of the attacks oyamuleetera ebyobufuzi ebiruga mukulumba yankola mukulu Museveni bw'osoma ekiwandiiko kye ng'asoma Mozambique okozesa otya obulumbaganyi okukola ebyobufuzi kakatiokujjaubakaatiuliddenyo obulumbaganyi muno tulina fanfex kwaije olwesona kyatuwa lwaki